Oli kuyugana na lifestyle amanya zisigawa muri shipi mwebale kulaba kosano kugoberera e kasenye gakano malumamu ai dobozi dyachu sem netu jagena mpola mpola onako rejo bomu bili za tulise emwao kurugudo olugenda ku parliament then endala yabaddawo ku quarter guard au ku CPS yes katino no waliwo amawulire ageyongedde okufuruma era ngenda kubanga mbasomera amanya gaba abantu abasobodde okubanga abasimattuka okutibwa bomu jukira apolisi yalaze nti abawera ddala mukaaga bafudde abasatu bantu ba bulijjo ate abalala be babadde betulisizaako bomu babe betulisizaako bomu kati ate asatu mu basatu nga bali mu malwaliro ag'enjawulo bapookya n'ebiwundu oba n'ebisago ebyamaanyi kati ate waliwo omukutu ogw'amawulire ogumanyikiddwa nga AFP News Agencies yo yasobodde okulaga n'egamba nti Islamic State Group claims responsibility for Uganda suicide bombing nga gogulaga nti aba Islamic State oba ISIS bavuddeyo ne beewaana nti be babadde emabega g'okutulisa bomu eno jukira omwogezi wa police mu ggwanga erya Uganda omwami Fred Enanga ye yalaze nti nno ebikolwa biro bineeno ebyokwetulisizaako bomu birina okubanga aba ADF Allied Democratic Forces be babiri emabega era waneeno n'agamba nti nno naye soon bajja kubanga kino bakirinnya ku nfeete jukira bana ba ADF mujjukira bali bakulembera omwami Jamil Mukulu oluvannyuma oyo yakwatibwa kati waasigalayo obumulumulu oba n'abo abali emabega w'ebyo ebintu kati okuba nti Uganda ye yali ensaale mu kulwanyisa abantu baneeno era y'emu ku mawanga agegenda awo mu ggwanga erya Somalia mu ggye erya AMISOM ne balwanyisa aba Al-Shabaab kati kigambibwa okuba nti nno aba ISIS mwattu balina ebibinja ebiwerako ddala bye bateekamu ssente era bye bakolagana nabyo kitegeeza nti balina okubanga bakolagana n'aba ADF okitegeera kitegeeza nti kino ekibinja kisobola okubanga tukiyita ADF naye ng'ate waliwo aba ISIS abakiri emabega kati omukutu guno eno go gwalambise bwe gutyo era n'abala ne bavaayo nga basharinga ku social media platforms zaabwe nalabye omwami Frank Gashumba naye yakapostinze n'alaga kati ebyo byago amawulire aga AFP News kubanga ekikulu kya byonna nze njagadde kujja kubabuulira mannya g'abantu abaakoseddwa era nga baasimattuse bomu zino eno kale beera mwegendereza era wuliriza gwe n'atasobodde kubeera ku mawulire owulire oba mugana amannya gengenda okukusomera mulimu omuntu wo omuba mulimu omuntu wo mwattu omanye w'otandikira okubaako ky'omuyamba oba okumudduukirira mu bano kwabaddeko amanyikiddwa nga Kairugala Joseph omulala Katongole Fred Ayebale Aaron Kisa Andrew Ayote Peter Akot Catherine Wawire Bernard Akibua Silasian wanondabawo Tongwire Eunice Muhumure Nicholas Akip Isaac Adwan Matthew Sebunya Mimu Ojera Brian Dibaruma Dennis Osmami Stephen Birungi Doreen Nasuna Juliet Ogwal Richard Otai John Bosco Nakafero Fiona Daniel Tingu ononono nga ye security guard Nakato Perpetua
Maseruka George, Ongora Pius Andrew Deo, Kasekende Jackson, Tiberamunda Robert, Watojik Patrick, then abalala ababili ndoza bakazi, then na abasatu ababadde abasajja bo mu ddwaliro gye bali babadde tebakyasobola kwogera. Nga olita sawa kwogera amannya gende nze gundi nze gundi, kyovola abantu tukuwaddeko aga amannya ge nkusomedde kyemmanyiro gawulidde bulungi nnyo nnyo nnyo. Kale osowuliriza amannya ago woba muno omuntu mwattu n'omanya w'osobola okutandikira. N'omanya nti muntu wo ali mu mbeera bweti oba ali mu mbeera bweti, nekikuyambako okusobola okumanya kikyoyinza okukola oba okukolera omuntu omunange. Munamwena abafiiriddwako abammwe tubasaasira kuba ekintu ekyo kyabadde kibi nnyo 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 nnyo. Abapoliisi bayitirivu nnyo ku CPS abasobodde okuba nga bafuna obuvune. Naye katusabe Katonda atusaasire kubanga yo mumanyi nti era yabereddewo eggwanga lyaffe okuviira ddala mu COVID-19 okutuusa olwaleero nga bbomu zibwatuka. Kiwulira yasooka koma mboga mugijjukira, endala ku Swift Bus okulwe Masaka, endala ne zijja nga tuwulira abaana abadde bakizanyisa ne kitulika, kati zino ebbiri zaatukubye enjukwe. Kale katusabe buli kimu kitereere kibeere bulungi, kubanga ebintu nga binene ebiseera bisinga nga bizzeewo mu ggwanga byonoona ekonomi yaffe, nga tukyali mu kusattira olw'ebbeeyi y'amafuta agali waggulu nti liita eri wakati w'enkomi nnya mu ebitaano lukaaga mpaka ku lusanvu, ne diesel wuyo yayingidde nnya. Nga tukyatunuulidde ekyo ate kati laba ebyonoona ekonomi byeyongera okujja, tetugisange ku 15. Kale katusabe Katonda atusaasire, mwebale kwekomera ku Lifestyle Media Uganda Lifestyle. Nze Segawa Moleshidi.